Yes, Kuu PROJOURN Media atumutuye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'asekerera Muhoozi Kainerugaba eyavuddeyo nabanga atumutu asaba okumusisinkana batuule ku meeza yemu babeeko byebateseganya. Bobi Wine yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook n'awandiika obugambo buno wammanga. Okimanyi akukeneka n'okkiriza akweyambise gwe nga bwe yakola baganda bo babeti ne barobina. Manya nti otunda bantu bo n'ateekawo ka hashtag nalumansi. Ebigambo bino ffenna tujjukira oluyimba oba tulumanyi olwa nalumansi essaawa zino olutrendinga mu ggwanga erya Uganda olulimu omukulu Bobi Wine ng'agezaako okunnyonnyola story emu. Ffenna ate mwe twagenze okizuula ng'alina abantu ab'enjawulo bazze akoonako abatuula ku mmeeza zezimu n'omukulu otibwabulwa kw'otadde n'abantu be olutibwabulwa n'abakozesa akukola ebintu ebitagasa ate mwe tunaamala n'abakasuka ebbali. Mu mbeera yemu kye kino naye kye yavuddeyo n'ateeka ku mukutu gwe oluvannyuma ate olwa Muhoozi okuvaayo n'agamba mbu bambi ayagala asisinkane ku mukulu Kyagulanyi bulijjo amuyita Kabobi Wine era nga ne mabegako yavaayo n'agamba nti amala gasisinkanako besigye kubanga ye mukulu mu nsonga za politics naye nga tasobola kuwa budde Kabobi. Omanyi yamuyita Kabobi naye ate onaku lw'eggulo yalidde ebigambo bye ate we byamwefulidde n'atandika omuyita Mr. Bobi Wine bwe yeetaaga amitingeko Mr. Bobi Wine olwo batuule abantu baabwe mbu abantu baabwe bavudde ne bamussa ku pressure mbu basisinkaneko. Ne webuuza Muhoozi alina bantu ki mazima ddala ng'oggyeeko abamuhypinga ku mukutu ogwa Twitter ate ng'abamu si n'abawano. Naye ng'ensonga bwe zitali ye Bobi Wine yagambye bano abeesobolera banaabamanyi bakulu bakugamba ebintu kumbe bakeneka bakozesa abantu bulijjo ate mutu ne babakasuka ebbali. PROJOURN Media.